Mukwano olaba nze era obadde ojja kusanga lunaku lumu nga ngenze. Kati ng'ekikutwala kyekyolwo oyo omwana eh, omanyi omwana oyo byeyekola. Naye ate nyinza naawe okukunenyamu oyo omwana oleka mukozeseza nnyo ekyekyo. Nedda mbadde ensobi nzimugamba. Kubanga ekisooka oyo omwana teyali bwatyo naye omwana akyuse atijja tategerekeka. Yekola buli mpisa embi. Olabika wamulaga nnyo omukwano. Era ng'omwana olina omulagako ku mukwano naye era tekigaana mulaga nsobi ze. Naye buli lw'omulaga ensobi ze ne yeekambuwaza ne yeekola ebintuntu. Naye nga bintu ki by'asobola okwekola oyo omwana? Eh? Era nze munange. Ate obuzibu bw'alina yeefuula mwana, ye amanyi akyali mwana. Era ye bw'amanyi. Naye nze nalowooza tokoowa, tolina koowa. Waliwo embeera z'olaba nga Benita kiki tusanyusa okulaba. Ah, olaba roba eh? Tuula wansi lwaki otuula mu ntebe? Mama gift jangu. Olaba roba byonna byonna ekituufu ngenda bikkiriza naye ate ekyokukuba ono omwana mbu olwokuba nga oyo omukazi kyo bambi si kituufu. Gwomanyi mukubidde ki? Byonna byonna abinyumiriza naye ne bwekiba ki tewali nsonga bebadde ekubya mwana olwokuba nga omukazi guno omusaayi gwe. Okimanyi ono musanze akuba nnyina. Mbulira era kale abaana basobyanga abaana naye newekiba ki oba tosobola mukuba kumutuusa kuli ebbanga lyenamala naye nga mmuleka waka nkeera ku makya kugenda ku mulimu nkomawo lwa yalemala agwe naye sirika njogera na bbaawo. Laba nno ono gwe nno omukyala wandikakkanyiza akajanjako n'okazza eri ku mizigo gy'ewammwe. Roba ebbanga lye tumaze ffenna tubadde tukwataganye mbadde sikumanyi nti oli muntu bw'atyo. Era Tekisoboka era okyuse ono omwana musaayi gwo oyo agenda Ani atakimanyi? Lindako gwombulira buwulizi nti musaayi gwange. Nkikubuulira nkikujjukiza kubanga kati oli mu ddagala. Eddogo kyeki? Gwe walireese. Gwe ojja owuuzuma nalyo. Olaba. Bannange mwewummuzeeko mukwano. Mwewummuzeeko bano. Alina empisa afumbawa? Omuntu omufumbo azunga nga gwe ate tulabyeko ewuwo. Talina musajja. Anti kati atalina mpisa. Ate awozamu tetulina mpisa. Roba. Roba tewali bwotyo. Singa nkubuulira kye nasanga olunaku lwe nasembayo okujja. Wasanga ki? Ate Wamma mukwano labayo. Omwana namusanga alira emmere mu ntamu. Ne mugamba omukazi taliira mu ntamu. Oyo omwana olwamugambako n'ankasukira entamu. Wali omugamba wali omuggunda. Nali mugamba ng'omwana gwe abeekubalira mu ntamu ye Wali osobola Naye Roba ebigambo by'ono omukazi tebikuggala matu. Ate beerawo ng'okimanyi nti ono ki musaayi gwe asobola obba ye nga tamwagala ng'era w'omanyi abantu bwe bazze nga bakola naye ono omwana talina yadde omuze omubi. Nga tamwagala atya? Tamwagala tamwagala kubanga ono omwana tomukuba nkomutuusa Kale bambi bwe babibikola walitambudde n'odda ewuwo. Ate omwana yenna yenna mumukubyekubye. Kibadde kimugwanira omwana yenna bamugunjula. Roba wetereeze. Ah, ah. Tolina byongamba nga ndi mukugunjula. Mutuuleeko ewammwe. Naye Roba nkubuulira ekyamazima. Olaba nti ndinga nga ayingira mu maka gammwe n'ono. Naye ono malaaya wanaakuleka ojja kunkubira nze Ali gwe Ani ntama. malaaya? Mwe mumanyi. Mukwano najja fumba. Ate sirimulekawo. Kabandi ku ndongo. Hee. Nako akawala nako kagenda kantama. Kavudde wakuwako nga kazze kutugamba ebyo. Busiru. Mbululu wasanga walaba kye nasanga amukola. Namusanga omwana aliira mu ntamu. Ne mubuuza omwana. Ate kye wakola si kibi. Kiki? Kubanga ffenna oli mwana wo. Olina omukuliza mu mpisa ezitegeerekeka. Bannange. Bw'olaba omwana ng'ayonooneka kugamba. Mutunuulire. Eh. Mu kubanga nneyiba ajja kwogera. Simanyi ab'ekyalo, simanyi abaki abatalina byakola bajja bazuula. Mbadde nsaba ontwale mu ssomero ery'okuyigirizibwa ebyemikono. Oyagala kuyiga bya mikono? Kati gwe nga gwe wandibadde weetaaga kuyiga ki? Njagala kuyiga kyalaani. Oyiga kyalaani? Kutunga? Ontungireyo ko empale, amasaati? Ya, wemala okiyiga nfune we ngenda okukolera nsobole obbaviira ewaka wano. Ate tuviira kyogamba nze nkugobyeko nti vaawo. Nze sinnakusindiikirizaako. Tukwetaaga nnyo nnyo nnyo. Anti temungoba naye ate nina ovaawo. Oba oyagala nkiyingize muno ntunge nga n'oli omukazi gwe waleese waali. Maama wo si mukazi. Ojja kuba nga olina w'osobola otutungira. Gwe kasita otwala obudde n'okiyiga bulungi nnyo, ojja kufuna w'otungira. Naye ng'oli okay? Ndi bulungi. Tolina buzibu bwonna? Ndi bulungi. Kale. Sooka ntusibye ku mazzi. Muwala wange ono naye. Nze waneno naye luli nalaba mwetwala ne mami. Kati Nono omukazi yakajja dadi gwe yakaleeta. Era kye mbadde ngenda okubuuza nti kati maama yafuuse nadda mami mbiveemu. Ajja kusanga wano ate era mwetwala, manyi mukambwe. Nja kumusobola kuba wano namusookawo. Yaŋŋamba ajja kunsaaniika. Naawe n'obikkiririzaamu. Ndowooza nange ansuba nange siri mwangu. Kendi muwalula ebiriita. Gwe muleke oyo tugenda ddiiringa naye si kizibu oyo. Naye kimanyi nti nno dadi yansuubiza okuntwala mu ssomero. Nga kirungi. Ery'okuyiga ebyemikono. Kati walonze ogenda kusoma ki? Njagala kuyiga ekyalaani. Ekyalaani. Anyways, kirungi. N'oyo n'ekyo ekintu kye nakyo ne kikkiriza. Tekyabaddewo. Teyamu. Yantama banaye Aunty Benta yantama. Binyiizaamu naye gwe guma byonna bijja kugira ate naye. We yamuleeta teyaŋŋamba nti nno ono olina muyitawo ento nze namuyita omukazi ate n'ayomba. Era ne wali olina kimanya omanya nti maama wo gwe baleese. Yaŋŋamba muyite maama nga dadi yaliwo. We kyakugamba ekikazi? We kyaŋŋamba. Kyo kiriwa kati? Kyavuddewo. Omugamba nti olaga ŋŋamba toddangayo okuŋŋamba gye ndaga. Ali wano wasajjalaatira ate taata wo. Yagenze kukola. Naye gwe ky'olina okumanya. Oyo tugenda kudiringa naye mu bulungi mu bubi nga gutonnya nga omusana gwaka nga n'enkuba etonnya tujja musobola oyo naawe. Nze tannumya na mutwe. Era nabatunuulira luli ne ŋŋamba oba nkikolere ki. Yakwata n'alyoka annyika mu nseko ne mpulira nga nfa ne ŋŋamba bannaye singa nsobola nsobola omuwalula ono. Ate naawe ekyakunneewuunyisako nakubuuza n'oŋŋamba oli fine. Antuga antuga emutali antuga gwe ne ddadi. Oyo tomufaako. Bannange tokyewummulizaako ddala wo. Gondaba emeka wano. Kati omugamba akole ki? Iggwe oba oloopye oba toloopye teri agenda kunsiga okulula wano. Ekyo kikuyingire mu mutwe nti yajja yajja. Nnyabo si gwe agenda ofumba wano. Ate ono tulina omutereeza mu layini. Gift waakako simanya birabo wendi ate sijja vaawo. Era tetukulinaako buzibu. Anti weewummuzeeko ewo wali olabyeyo oba omwami wange wali omulabyeyo? Ajjayo. Kale nja kubeerawo tulabe ky'anaakola. Wabula nkirinako ekiruyi naye.